abantu bali wasi bali kubona bali wasi bali kamutuyame polisi tukanye ogendayo kikulutezo kyebaze kikadde tekituuka na wansi tukole tutya nasinga batekyagwani oba buli kibalere na mungona abantu batukola nabo batukola nabo bali wali agundu wawe kwe ugundu buya sho ugundu Akatuchalamu abana 14
14 afiiriddemu n'abaana 6 mu nnyumba awo. Kuliko n'ennyumba z'abapangisa ezigo 6 nabo tetunnamanya bameka abafiiriddemu. Tubasaba bannaffe gundi nga bwezze etaase naye obuzibu buliwo bw'amaanyi nnyo. Mwannyinaze mbadde naakamala emyezi 2 nga nvuze wano ne okumulabako. Wabaddewo n'ekiraalo ky'ente mufiiriddemu n'ente. Ente abadde alinawo ente awo abaddewo n'ekiraalo nakyo ente oba zibaddemu 6 oba 7 naye nga mubaddemu n'ente emabegaawo nazo zifiiriddewo. Omugatte gw'abantu bameka? Omugatte ogw'abantu bange bali 7. Abapangisa sibamanyi bali bameka n'abaana. Emizigo gibaddewo emeka? Emizigo gibadde 6. Obitegedde oti obadde kumpimpi? Bankubidde essimu ne tujja okusanga wano nga wonna waggaddwawo. Naye nensaba omusirikale n'annyamba n'anzikiriza ndabe ntuuke ku nnyumba ndabe ekituufu nti ddala mwannyinaze yafudde. Era bwe ngenda okutuukawo ne banga yafudde. Muwala wange n'aŋŋamba maama ali mu nnyumba mufu. Yani amannya? Kalimani Nakalume. Azaalibwa Hajakim Kasiite Busuddu. Azaalibwa Endeese Butambala. Nze bampita Bumaali Kalule azaalibwa Endeese Butambala. Nze nfiiriddwa mwannyinaze n'abaana bange ab'obuwala n'ab'obulenzi n'abazzukulu. Tetunnamanya banaavaayo batya banaakolebwa batya. Tulira kati nange sikirinaako bugezi n'abagenda kutakula ettaka tebakirinaako bugezi. Kuba nabo banoonyeza kulaba banaabajjayo tebaabajje. Kati nzobadde wenje kigere nga tuwe wajjo olwatika wenje kigere wajjo olwatika kati banange kuba enduulu baneemudduke kubanza nga kalina yonna ebuliramu awo nawo n'abaddewo amayumba ebiraalo by'ente naye abantu afudde tebabalika n'okeera okulonda ebimotoka ebisasiro byesuze ng'enyiwa era ofunemu emaali kati tulina okukeera nnyo saa 12 kati kwe kukeera awo kitandise okutambula bwe tugeza nga kitambula bwekiti nga kitambula kati bwe kubukwa step era buli obuuka wajja ekigere wekitambula wajja ekigere kitambula kati kibadde kitambula ekiti mukono gwange n'asika bwati omukono okweyongerayo nange nsimaze waliwo bwe mubadde mukola nabo nga olowooza bayinza waliwo greda eringa eyo waliwo greda eringa eyo wabaddewo abaana abadde wansi nga bakolera kamolo abavubuka babaddewo amayumba gonna agabadde galiraanye omwala gonna ne bagazingako n'amalimiro gonna ne kalina ya muganda wa Elias Lukwago naye lugendeddemu era omuntu omwafiiriddemu omukyala abaddemu abaana ne bagenda n'ebisago ekisaawe ekyajja agenda kyonna bakibisse ekyo kyo ekitundu kyakiteetikka kati eno Lusanja ate yo abantu bafudde bangi nnyo kuba ennyumba ziringa 20 ze baziise essaawa eno. Obuzibu buvudde ku KCC nti entuumu ebadde yayitirira obungi yazitowa naye okuba nti KCC yalwawo okuteeka badde nga bajja ne bagamba bagenda kulekerawo okuteekawo ebintu kasasiro naye ate ne bongerako bwongezi nga bawoza bajja kukola ewalala tebakikola kati enkuba olutonyi yatonnya ennyingi olunaku luli olwokusatu yatonnya nnyingi nnyo ate n'olwajjo yayongeddeko era mpitirivu nnyo kati ne kiviirako kasasiro ono okubumbulukuka n'ayiika n'omwala nga bwe tugenda gonna kulukusizza distance nnene nnyo ate nga n'ono naye entuumu eri wano naye eri ku bunkenke era abantu batandise ozingulamu ebyabwe okuviira ekibambulira kuba nayo saawa yonna eyiika ekyayinza okuyikira amayumba agali eno naye obuzibu obuli obula nti amayumba bagazimba kumukumu era bannanga abazimba amayumba mubalirire ng'embeera nti enjega senga egudde kuba kati amayumba ekimotoka we kiyita okugenda okutaasa abantu tewali luguudo oluguudo balina kumenya ate mayumba gennyini amalamu okutuuka we balina okuggyayo abantu obwo nawo obuzibu bw'amaanyi. Abafudde amayumba mangi over 100 homes buried down. We need many graders. One is not enough. At least if you can have at least a minimum of 5 because people are so many who are buried down. So our cry is we want graders, we want scavengers to come and help. Not anyone who can help us give us the graders, please do. That's all we need most at this time because KCCA when I called they said they're sending
sending ambulances, and the brother only sent one. So we need more. Thank you, please. Kadabade muna abantu nga munanu bamwenda. Ye avuddeyo ne muwala we bafuluma. Kati naddayo ataasa abazzukulu nekimugwerako. N'abazzukulu bonna tekuli wadde n'omuntu n'omu avuddeyo. So kumanya muwendo gw'abantu naye bangi. Nze kennyini feedback ete 10 12. Zibadde zaakedde genda. Kizisanzeeyo nga zitambula. Zigera ekivuzibu nga zonna kizitwala. Waliwo olengera waggulu waliwo ennyumba z'abawaddewo omukyala n'abaana be kibasanzibwa. Awo waliwo amayumba g'abantu okuva eri paka eno awo wonna mayumba g'abantu. Abantu abafudde bangi nnyo bangi okuva awo wansi awo wonna gonna waliwo bamasekkerwa wali abaddewo n'abaana be zonna tasigaddemu nti oba asigaddemu yeera afiiriddewo. Kati tekyalaga sayini zonna nti kigenda kutandika. Abantu baffe kitalo nnyo ddala naye Bulenda okwaweza n'ekkiga gye twakatumyayo n'ebikyababanja n'endala kitalo nnyo twagala okubasaasira n'okubasaasira ku lwa pulezidenti Kyagulanyi naye tugerage kulwata kyo nekisobola okulaba nga abantu baffe bakola ki bataasibwa n'okunyigiriza era naffe tuze twekwatiramu nga bwe tulwana n'okugaba nga ne ttaka zikola ki. Abapoliisi baagala kubba amasimu g'abagenzi bagobayo abantu twagala abantu baffe babakkirize nabo bayambataasetaase twagala obunambira bikozesebwa bireetebwe twagala kasita ezimala ekibayamba abantu baffe awatali ekyo awatali okuva kati tugenda kugalawo oluguudo lw'ekiteesi paka abaza okuleeta ki obuyambi tulunge abantu baffe emyalo egimala n'okaba nga bateekawo enkola protecting abantu baffe tudda tubanjemuka ensomba ettaka naye kati okuba nga twesanze mu kaseera kano ng'abantu baffe baziikibbwa ettaka awatali na buyambi tulakita ezifo ziri mu Kampala zonna ziri ludda wa Polisi oteekwa okuvaayo bekikwatako mwena muteekwa okuvaayo abantu babagobayo abandi taasizza polisi eriruddawo okuva ku makya. Yes, not to bring politics. That's why we are here for work. What is this? Let's bring our people. That's right. Let's move on. Yeah, excuse me. No, the president is coming. That is sending to the MP. How do we are sending people to go away?
These are hard times. People are with you. No, these are policemen. Those are people how you are policemen. Those are policemen. These are the people. Those are the people. Why do you stop us? Why do you stop me? Why do you block me? Ekintu kyevuze baba.